omulabe waffe omulungi okyali ku SB4 Media tugusa ensonga tukomyewo nate n'ekitundu kyaffe ekyokulala ku mboozi eri eya maama Mariam n'omwami Haruna Ssegayi. Kigambibwa nti Haruna Ssegayi ye omwami oba ye bba wa maama Mariam nga yamuwambako abaana be, kyokka wamukubira essimu amugamba abaana baafa. Tulumbye mu kyalo eno eri maama wa maama Mariam, tugate obwongo. Beera ku SB4 Media tukubirire emboozi eno, osanga gwe ali eyo naffe abali eno tujja kufuna amagezi agayamba omukyalo ono. Emboozi yannaku, kigoberere n'obwegendereza. Tuzze saidi zeeno awano we tutuuse bayitawo Kakungube, nga gye tuzze okufollowinga story yaffe eri ey'omukyala gwebala ku social media ng'akaabira omwami we eyawamba abaana be. Kigambibwa nti abaana abo baafa. Tuzze okumanya ekituufu, naye nga ne we tuzze tugenda kukya Namugera, tusinzidde eno ku miti yana disitulikiti, naye nga akafo kye tulimu oba kino kye tulimu bayitayo Kakungube. Tuzze okukyayirako maama w'omukyala ono gye yaleetanga abaana, era yali abaana be batuukira bawambira yali yabateresaako wasenga w'omwami we ng'azze okuyiya ssente asobole okuleeta bano abaana eno mu kyalo. Tuzze tusisinkane maama w'omukyala ono ku kyalo kye bayita kya Namugera, era kino kikikoo kyaba gye kigenda. Tugende tusisinkane maama we atubulire naye, tugatte obwongo, tugategatte obwongo, tulabe nga tugusa ensonga. Oliko SB4 Media tugusa ensonga, naye nga olunaku olwaleero tusinzidde eno Mityana District ekyalo bakiyita Kakungube. Tusinzidde olunaku olwaleero naye nga tugenda ku kyalo kye bayita kya Namugera. Tweyungeko tumalirize ensonga eno, tugatte obwongo tuguse ensonga. SB4 Media tugusa ensonga. Oluvannyuma olw'okutindiga olugendo oluwanvu, kyaddaaki tumaze ne tutuuka mu maka aga maama wa maama Mariam, oba muyite jajja wa Sumaiya ne Mariam, abaana bano be tunoonyerezaako. Era essanyu nga oliraba, naye munnange essanyu ate livuddemu miranga. Bajiba Mariamu bagenzi bange, baba bazzukulu bange Sumaiya. Mba Mariamu gye bali. Naruma nuli abaana b'omwana wange. Bali. Ye bali. Mukadde bange nze nagamba bafafe. Kuba ku nsiku nate kuli mugaso. Omuko omusabira kubaawo ng'alera baana. Naye watali kulera baana. Ne banange babuulire abaana b'omwana wange Mariamu ne Sumaiya. Tuzze kugatta nsonga. Tumanyi Mariamu ne Sumaiya gye bali, era nga bagenda kulabika. Ekitiibwa kya Mukama. Tulina kusaba Mukama n'okubeera nga tutuusa ensonga zino eri eggwanga. Tugenda kufuna abatugudduukirira, kye mmanyi gye bali tugenda bafuna. Tugenda bagumu maama, tuzzeko tunjumyemuko naawe tulabe ensonga zino. Ekitiibwa kya Mukama. Bannange abaana bwe bbanga liwanvu, bannange mukadde mwange nali mwagala nga ssente naye namukyawolwa. Namukyawolwa abaana, bamugambe nti jangu olabeku abaana, naffe tukakasa nti abaana gye bali abasigadde tubite, kuba abaana tubamanyi nti ba musajja naye bannange. Maama mu nnaku ennyingi n'amaziga yatusabye asooke yeyolongooseeko olwajje tufune we tutuula alutuvire ku ntono. Okay, omulungi akyali ku SB4 Media. Wano we tutuuse ewa maama atuzaalira maama Mariam, nga tusinzidde Mityana District ekyalo Kakungube mu LC ye Katugo. Otusinzidde olunaku olwaleero okubeera nga tugenda kubanga tutaanya ensonga zino nga tweyungiddwa ku maama waffe omulungi wamu ne maama Mariam. Maama Mariam, twasooka ne tukulaga akatambi kali nga akaabira omwami Haruna Ssegayi yawamba abaana be, obamukubira essimu agamba nti abaana baafa. Tuzze tukwate zino ensonga mpolampola, ng'oyo nti ku SB4 Media tugusa ensonga, tuzigenda kukwata zino ensonga mpolampola tulabe nga tuzigusa ddala ddala abaana Mariam ne tunula eno ne Sumaiya tubeera nga tubazuula. Yonna yonna Haruna Ssegayi gy'oli
tuwetaga kulaba kubana obabalamu obabafu obabirafu tukole atisiko kubijja obabiranga balamu tubalabeko tui ku SBF media tugusa ensonga mama liam tusa tunyinyira ono tutuse neyansege nabanga mufunde ne mukubirira emboze no kufa bena jibaletera ne munyuro omu nawe kuti chinsanyi kutuwa nangu neyansanyi neyansege ne mebaza abampadde ku magezi mukuru nyongo Ndeba zwa mchala bambi ya sezite musebweru na tuyandisa yuka transport ya katulesewa na iwa mama. Sima nyo, msimi radala, mwebali nyo, mwebali radala. Banju lilo mrunji wange, mama wange, anzala yono. Apana bangi ya vera kukona. Ena hapa manyi, e mama anzala. Mama, tusa yuse okula wa ate na ate. Esema na agensa niso kubala wa. Mune sami ya mwani, kufanti mbalaweko. Nga moja muno onyeleza lazikulu wange, Mariamu, Nesumaya. Napa kune wangu ya miyake. Mwana, tunajia na wana, na abatu alira, mkodomu wange. Ili age ndo kukakana, mwa mkuli nanti avana, utache avanyo, siwa ya jama yu mkodomu wange. Na wanzo, mungu mkuru, nalekera wakumanya kubifa kubi avana, nembidekera mama wavana, mtata wavana mkodomu wange. Kati yao simanyi nesigaze na kuyokunulwa na maziga amangi kukawa. We mkubira kusimu nga mkudomi we mtabanyi wange wabu wa mkubira kusimu tutajikuata. Wana wetuafirwa sezara wane tumukubira kusimu. Tumugamba alete kubana abazike jaji yawe. Ya gamba abana bali kusomero. Senga womwana we senga wabirungi we yamukubira simu na amugamba leta abana bazike jaji yawe yamuddamu na amugamba kasitaje bazika kumanyi kati yawe yamukodome wange nebirabikanga binnemesa okuba nti integeera nti abana gye bali balamu nsaba abana babafa atulaje kubijja naffe tutegeere nti abana babazika wano tugwe mwesu okay, mama Omukono wano yali azze wokko mumanyi. Mumanyi nnyo si wano naye nali side eri yajjawo. Ngazze mumbeera kucha. Yali azze ngono yazadde nga yazadde Sumaya. Baby. Najja. Okujja okunona mukazi we. Azo okuzaala. Era namunona era ne bagenda. Kitende mazi. Okay, yes, tukirize nti wabeerawo obutakanya mumaka. Wabeerawo ebiwonvu n'ebikko mumaka. Naddala mu nsonga z'obufumbo. Mami, gwe tuzze kutu tukira ku nsonga zino. Kuba oli mami waffe. Olowooza omukono kye yakola. Mama Mariamu kyabira ku mama Mariamu butakkaanya. Kyava ku gwe oba kyava mu famire yaawe. Simanyi bwe mbuuza omwana nze sinza kumanya kale awo omuwanvu n'abannyonnyodde ne ngamba sinza kumanya biwanvu kubanga omwana omuwala bw'aba ng'ayina bbaawe nga bali mu maka gaabwe ebiwanvu ennyo tobimanya naye bwe mbuuza omwana ngamba mbu yagaana omuweereza obuyambi abaana n'abateeka wasenga senga wa mukoddomi wange aluuna nti bamukuumireko nga mubuuza ennyo lwaki w'abaana tebalabika kiki abaana obakabira abaana bali buddawa naŋŋamba abaana bali nabatwala wa senga waaluuna ne mugamba nkwatireko ebbanga litono nnyo kwanza male okwetawuluza okufuna kusenga kubanga taata w'abaana tampa buyambi kati abaana awo nagenda okuddayo ng'abaana sibalaba mukoddomi wange nga yabajjeewo kati awo ebiwanvu ennyo nga nze omuzadde ate nga nali mbeera wala Simanyi mukoddomi wange oba abaana yabatwala oba yabatwala wa simanyi. Ninze kisinga okunnuma singa aleeta ku baana tetubalaba kuba n'atwala mukazi we n'alaba ku baana nange n'ankubira n'angamba nti maama abaana baabano Mariamu ne Sumaya nabalabyeko kye kizibu kyokka tewali kirala. Kati maama ffe twako mu kumanya information kale omukyalo yagenda maama Mariamu yagenda okumanya information nga ye amugamba nti abaana baffe. Wakitegeerako nti abaana baffe. Nze sikimanyangako. Mama Mariamu mama bamugamba konti abana bakugamba nti ba ye nga ye mama Mariamu ye yangamba nti mama tata Mariamu twamukubira simu natugamba nti abana bafa nawe fa bangolyamu wamubikira kwegamba bagezaako kumubikira nti mama w'abaana yafudde
basobola okulaba nti baba bayinza omujjamu ekituufu bwe yabaddamu n'abagamba kituufu kaafe asange abaana be gye bali ye nga yabiŋŋamba naŋŋamba maama kati nkakasa nti abaana bange baafa kubanga aluuna yaŋŋamba nti kanfe sange abaana bange gye bali kati gye bali eye Kampala nzi ye nga kale akiŋŋamba wano wano wetuli waliwo alubamu tugera kubala nga tubalagako bifaananyi bya Mariamu ne Sumaliya bwe bafaanana oyinza okuba nga oli eyo nga omwana ono omulaba ono ye muwala gwe nabeerakokko naye gwe nabagambyeko birungi ngaakola obwausigalo okulera abaana bano okulera ono ono gwe yazaalira ano kitaawe alyoka amunone kodemwange kuliko n'abamumanyi ng'anonya ono ono ng'ayazadde omwana wono ono ye Mariamu omwana ago omukulu obufumbo bwanko ono ye Sumaiya ono ye Sumaiya yatugume abaanawaka wetwali tugume abaana bano gye bali zinensonga bavaayo zinensonga kasooke ndebaze honorable Nambooze yazingiddemu ne minisita Nakiwala Kiyingi era ensonga zino zigenda kubanga zigguka abaana bo tugenda kubalaba omwana wange yali asoma era nga nfuba nnyo ng'omukyala mperera omwana wange kubaze saasoma ono omwana nga omukulu ekyo kyeki byabugundi buno bwe babagabira kati nga buno bwe babagabira ngaffe abantu abakulu banaabawa lipooti kati ke kano ye ke bamuwanga lipooti ebiseera ebyo ng'akyasoma bitu byo nenfuba bitereka muno bwe ndibazize mukama nga nyambye ne mbalaba bibalage Mariamu Sumaiya ye yatandatuuka kusoma ebintu by'omwana nga nali nfuba omuweerera eno ye famire gye nzaalamu abaana naye yadda nnyo kuliko sezaala wange ne nazaala wange n'abantu abeeyo ye taliiko aluna tata abaana bange taliiko ono ye Sumaiya akafaananyi akalala ke mbadde noonya ono era Sumaiya ono ye sezaala wange omugenzi saawa zino anzaalira omwami gwe nzaalamu abaana abo era bw'olaba omusajja ono baafa bwati bw'akola ki ye sezaala kuzaalira taata w'abaana bange n'essaawa zino taliiwo nejjusa okuba nga tebaliiwo basenga nali nabasangawo osanga bwe banintegedde nga mukamwana oba osanga baninkumyekumye sandibadde nga saawa zino noonya abaana bange abagambibwa mbu baafa ng'omwami wange yaŋŋamba okay omuntu ali ku SB4 Media zino ensonga zo tukyazikwata mpolampola paka ate we tunazikuza nga engombo yakulaga nti SB4 Media tugusa ensonga maama waliwo senga w'abaana abo maama Mariamu gye yabatwala si senga w'abaana senga w'abaze ne maama wange yali agenzeeyo okwo nga tufunyemu wakati waffe obutakkaanya n'omwami wange amanyi yo mumanyi mumanyi era byannono abaana nali mbayina kati oba ne bafunamu obutakkaanya nebba kyava nkubira maama leeta abaana saawa eno ne mugamba ye ndi mu nnimiro nasala magezi okulinnya saawa eno ndeeta abaana ne mugamba transport yandeeta nanzizayo simu ye n'agamba gwe maama jangu transport yakuzzayo tujja mukuwa era ne nzira eka ne nva mu nnimiro ne nzira eka ne naaba ne mmaliriza okunaaba ne mpeeka abaana ne ŋŋenda ntuuka bayitawo batya ogundi awo nakanyanya ne wabaawo omukyalo omulala Naalongo ne tugenda naye noono ne tutuuka ewa senga wa mukoddomi wange gwe mpita mukulu munnange ne tutuukawo nga ensonga zaabwe ne bazoogerako
nezigwa ne tuleka nkalenga ziwedde nga zisigalidde kuba nti balino zimbu bambumba bumba zigwe baterere kati nze nekyusa nenkomawo nimampa transport nenkomawo kuba nze nali muntu mukulu nnyo nga sijja kenda mbi wanvu nekyusa nenkomawo mama okuva bana abaana we babula kwayo tufunyeko ku buvunaanyizibwa lwa bantu tugendeko kawo manye kanyanya ewasenga wa mukulu munno Walio funya kuvuna zote kama ntoba tugeende yuko mugeende mugeleze kanya kubaje ba yezo kubaka amani chebali abana. Kale nzoma nono na mugamba ne mugamba ntinze sina sente naye kane woleroni ne wole yokuloni tugeende ku polisi ye kanyanya tusobola okutukira no yo mukyala tusobola okuba nti tutula ku byabana yangamba mama bine byabana biwanvu bindikire tula kakana ojja kuwaya emitwala 5 au aluna we yakakadde sente zo zibenga zifa bwerere mama bindikire mbigobe kati mama fwe tokozesa amateeka n'obuyinza bwaffe tusobola okusula ne tugende kanyanya ne tutumene mutula nga bakulu n'omukulu otula ne senga ne wabawo engeri eyo gye muwagerezeganya mu kisobola okukola nze siina buzibu kuba nange njagala abaana abazzukulu bange abo mbagala mbalabeko oba mmanye nti ddala kituufu baafa mama Mariam esimu ya senga ogirina sigirina yabulira mu simu yange Nze gambe tata Mariam bwankubira simu nayongera okukkaatiriza nti abaana bange baafa na fightinga fightinze esubi ne tezikwamu essimu yange teyakwata samanye ngeno ndese maama akaba genda akoze aweddewo nga pressure zimukubeera ku lw'abaana abo nari mmanyi nti nzizeeyo ziremu mubuuzeeko ogusemba yali ayinza okukwatibwa ekisa yanziramu kiki yekyonjagaza kye nagamba tewakiwulira mbadde baakubika wano buno wafa eyambikira ne mugamba ekituufu kiki kyonnoonyaako ne mugamba taata nkwegayiridde saba kumanya ku baana bange gye bali sifanga nali nkukema kumanya kituufu oba osobola okunkwatibwa ekisa yogera ekituufu abanna gye bali yanziramu kimu amazima gali nti maama Mariamu abaana bo baafa ate awo nakoma okutegeera nagenda okuddeko ng'amazima n'essimu yange simuyijeere maama Mariamu waliwo essimu essimu ya Ya sega yuyo jirina. Tugeza kutujukubako kutuwabeko baswa ya fasulo juku watano. Eya tatapali ya? Jirina. Endi na mumutu. Baby boy soo mbe kusimu eyo. Entono. Aliko sibe familia tuchagusa nsonga zino. Tulabenga tufuna magezi. Gwewe na wena liyo. Ali mkulewa kanakata ambi. Oso kubanga oso kuwa magezi. Ugo mtu. Netugata kukafi kitu inako. Tuwilenga tugusa nsonga zino. Oyinzo kubanga olinaba uyinza vomanyi. Tusobola na kutukwaniriza ku board tuguse ensonga zino tusangulo amaziga ga Mariam wamu na amaziga ga mama tubere nga ate tulaba ku baana bano enamba eri ki eri 0702 abiri mu nnya 9 mukaga 19 tajiku ate kuwadde yange Eri 0759 ya tata Mariamu. Eri 0759 nkaga 8 abiri mwe ndara tuzogera 3 kale kube tugezeko kumukubira tata Mariamu tulabe oba eyafaanana gikwata Nalo kitakwata Nyinga takwata si Yevuga ne kutukako Yevuga bano bakodome bamukubide mirungi ejuwera Yevuga ne kutukako Oloza lwaki takwata masimu Sima Yeye itawa kitalo
munsi ye yagamba teri kimusoko Je suis un peu plus de temps. Na salawo mbatwale mu studio kachenyagala mbakube ekifana nyecho kiri nzijukiza obulamu bwo naye ukana n'abana bange nga pekana bwe bati ensonga zo zikyali mpanvu naye nga wetwogerera ensonga zino Je suis là. Adukiro mulanga kwa mama Mariam wa mune mama ne timu yona yona ili kunsonge eno okubira ngati ensonga yafe tujigusa Mariam jali ne Sumaiya balamu obira nga bafa tufune ekisa tugenda tiso kumalalo tugakoleko mama ngatumba bafa tugenda kuleka akagamba kona kona akasemba koso okugamba tata Mariam ayinza okubanga nayo butambi bunabulaba kubaka bonna Zasina kinene nnyo kyesobola gamba mukoddomi wange. Wabula mukoddomi wange omwoyo ogw'ekisa amanyi nze nazaala we nze muzaalira omukazi. Mukazi we teyamujja gye baasisinkanira tebaamanya naye ne batuuka ekiseera okuba nti bandaba ne bammanya naye n'ategeera naye musaba kimu abaana be babanga gye bali. Twagala kulaba ku baana bwe babanga baafa nangambikire nti abaana baafa tusobole okwetawala tugende tulabe ku bijja eby'abaana abo gye yabaziika ng'abaafiirwa naffe tumanye nti twafiirwa manye nti nange nafiirwa abazzukulu nga kaaba ebigwe kubanga okubeera n'essuubi nti abaana gye bali nga te tebaliiyo mukoddomi wange badde nsaba ombikire nti abaana abazzukulu bange baafa obaleete eno gyembeera omanyiyo baleete mbalabeko basi kigwe siina kirala nnyo kyenjogera siina biwanvu byenjogera byebyo Mariam tumanyi nti tata Mariam akatambika nakalaba aba ezo batakalaba naye nga mikwano gye oba famire ye bakalaba obaka obusembayo nga tugenda okumbawumba sizoni yaffe eno tugende tokweddako Tata Mariam, Mukoddomi wange kyatuuka ku baana sikimanyi. Omanya nti omwana oyo afudde ne muziika. Zinagyeno simanyi. Nina obuyinza okumanya nti Sumaiya afudde negenda nekola ki? Ne muziika. Nendaba ne ku maiti ye nga maama eyagenda ku makya n'ennuma. Nenzaala omwana wange. Kyatuuka ku bazzukulu bange. Nabadde nga ndi maama. Njagala bazzukulu bange. Nga ndi maama. Ee maama. Obanga nagwa ddawe. Je ne sais pas si tu es là. Oyagala kufuna kiki kyoyagala okufuna Mariam ne Sumaiya
Tulabanga tubafuna atera bagabanga badda mu mikono gya mama wawe omu ne jajja wawe nabo bafune kusanyu eryolubeera jajja oba mama guma abaana abazukulu ogenda kubeeranga obalira beera bulungi wera.